wa mukalu oba avudde watya waleme kuba awate kasamba tuko eri gwanga lino yente katika lwaki mwali mwagala okutambuza omukago ogwa Holy Alliance byetuulira nti teguliwo abantu bamanyi kiki abaddewo okuvaawo bwe gwavuddewo akasamba tuko kali akayinza okubeera mu 7 inga avuddewo mwakasalida amagezi amalala Icho chechari chigendera kuwanga nalaba nibwe twagenda nibwe nagenda nga nesimba mukalula kawe yes. Ninga nalinga ku fact finding mission nine bintu binalingezo okuzula kati twachizula nti bana Uganda ni wankuba denga abasinga bagala mu 7 abeveko nenga tudi mu mbera nti tebanetegeka nti kino chitugenda okukola bwetu tugenda okutambula nga agenze atuchimanyi nti banona dalaba dictator abamazeo emyaka kasaji suka mwasa tu olusi nejitejwa tejinawera ebintu byona biba bitunulide bo kugamba inenge rije bafuge nsinga buli kimucho na kitunulide bo kati bwe bavaawo ensi oluse egota na twachira be Somalia said by the way ageda twachira indikebe zaire jo kati Congo ngambuto agenze ni wabaawo bwengeri obuvuyo vuyo nibale kibatwale bango kwetereza ne kati nze ngampa example tugeze ya Kenya kubaka Kenya waliwo moyi enkoda ikumbi yali yemune ya mu 7 niaba na Kenya boba amwetegekera okugenda agenda okugenda nga bete kuganga bete ftefu baina gobata gobaina mbongo gobagala okuteekawo kati ensonga lwaki olaba tubeki ekyabo kyatambula smooth actually o enkula kula ne singa yasinga kubira nga moya avudo yali myaka eje 10 eja kibaki yali yamanyi nyo kati ne batekawo embeera nti basobola okuba akalulu ne bakyusa obukulembeze nga bamaze kakati nze nga tulina okutegeka abantu obwongo nga twetegekera ekiseera mu 7 lw'abagenzi batandika okukyetegekera babe ne pulaani eriwo nga agenze ne ngamba nti asobola okugenda mu ngeri endala yonna you know maybe kama hizo mtu walao bachi ne mu ngeri endala yonna naye nga sikugamba nina tulinga abali mukati abakata nga kabe tatawo nga wa myaka ngeja mu 7 nga abadde aina businesses zaina nechi kati n'abaana be ne bankubadde tebaagala afe baba ina baina amagezi batandika okwetegekera muzeyi bw'avaawo kino atambula kitya siga nti baagala aveewo bamwagala baagala awangaale naye nga ekyokuvaawo ekyo kyo tewali akiinako buyinza kadde ŋŋamba nti bwegabanga amaka gasobola okwetegekera ekintu ekyo ate olwo eggwanga tulina okubanga twetegeka okulaba nti Uganda etambudde etya nga musebena kati ekimu ekyali ekikulu kutandika Holy Alliance ne tugera getambula nga tusomesa abantu mu nsonga eyo tulabe nti obwongo bwabwe batandise okutunula maaso because oyogera n'abantu naye ng'olaba obwongo tebusuka mu 7 wali yes. Ogezaako mulaga nti wagenda kubeera Uganda nga mu 7 avuddewo naga ne mu 7 mugenda mujjawo mutya mu 7 nga kale avuddewo naye waliwo Uganda ekitwagala Uganda eyo gye njagala kugulowooze kutandika okugirowoozaako kati nga tetunnatuukawo because tosobola kukeera kumakya nga agenze notandika okulowooza ku Uganda awo kiba too late oba olina okukikola nga tanabagenda anyway yali kyekyali ekimu ku bigendererwa ebikulu era wali okulonchi betwadyo betwayogerako ffe ng'abantu tutambudde tutya tugenda mu federo tukola tutya tugenda mu government bweti tukola tutya tugitambula kugamba mubiteeseeko ng'abantu mumanye nti kati kino kivaawo olredi tumanye ekiddako ekigendo ekyo kyavuddewo ekigendero ekyo anti omanye ekigendererwa tekisukka abantu bali munda yes. Okitegeera kati abantu abakirimu bwe babanga buli omu atandise ate okutunula ewalala then awo ekigendererwa kiba kifudde because kakati ffe twagenze okulaba nga waliwo ebigenda maaso abanafu abali mukago bye bakola ffe nafu abali mukago gwe gumu nga tubisoma mu mawulire kati tugamba atulaba ayinza okukitegeera nti ekibiina ekyajema ekibiina ekya CP ne DP block kwogata ne need kuliko ne ba individual abantu so kinoma bali bagamba nti ayine enkola ejja kuba nnungi okugata wamu abali mu nteekateeka eyo abantu benda bakati abalina activity gye basuubira nti nolunaku nomwezi gakubeera mukaaga bagenda kulangira ekijja be bantu ba DP block so in this case bogamba nti tulaba
chebagenda maso nacho oyogera naba dip boyogera ku dp block oba waluwa abantu balabo boyogerako most joyogera ku dp block kubanga nabali mukago kuba kati boyogera ne honorable John Ken Luchamuzi owa Conservative Party na ye omukago yagenze aguvamu yaguvuddemu yagaya suspending membership mukago kati boyogera nange founding member fe abanidi na fo mukago twagenze tuguvamu kati actually twaguvuddemu kati ababiri kubana baguvamu ubwo kwate gucyari mukago kitegeza anti holy alliance kati cyari ucenjagara okuka